Atamatu abantu bonna nga bavuddeyo okwambalira omukulu Eric oyinza obutakitegeera naye omwami ono kituufu ayinza okuba yaweereddwa omusimbi naye nga n'amazima amatuufu naye ng'omuntu akyali mu buwambe kuba ekituufu kyo akimanyi kankulekere omukulu Sami owa Mighty Family akunnyonnyola ensonga zino amazima agali nti bamuwamba era obulumi bwonna baabumutuusaako naye olw'obwavu n'omutima omuyabayaba asazeewo atunde ensi ye nti tulowooze nti Bobi Wine yajja awamba abantu ekintu munnayuganda ategeera ky'atagenda teeka mu bwongo bwe lwa nsonga abalema bangi mu gavumenti eno bwe balemazza ne batulimba nti bagudde ku accident bantu bangi wano betulabye ne babakuba emisumaali ne gibayita mu ngalo nga w'olaba ekifaananyi ekyo abamu bafudde abamu babawambye ne babulawo famire zaabwe tezibalabangako kati Eric bino ebintu byaliko byayagala okutugamba bye bazannye diru zaabwe kubaga amazima tegeekweka tugategedde baamukubidde essimu baamusuubiza miliyoni asatu mbo miliyoni asatu bamuwaddeko miliyoni kumi balansi nga gwabanja oluvannyuma lw'okukola amawulire gano abadirinze ediru bagenda twalako emiliyoni kumi na simanyi ttaano bidirudiru byammwe biryawo bwe bityo naye mwana mulenzi Eric n'abalala mwenna abali mu struggle bino ebintu bya ddala ttaano bya ddala yonna gy'oli njagala okitegeere nti tuli ku miliyoni ne miliyoni ezaagala enkyukakyuka kati we munaabireeta mu katemba wammwe abantu bali ku bya ddala Eric oyonoonye future yo gwe n'ey'abaana bo n'eya mukazi we yalabikira ku TV ng'akulaajanira nga bakuwambye kuba amazima wawambibwa nnyo olw'okuba ssente zikuzibyoma muganda wange bakoze ebintu bye bimu bye baakola kibalama kumudumu gwemu tuli bubi nnyo tirwa nsonga kino kiwamba abantu kikyagenda mu maaso naye ate bannayuganda naffe tulemereddwa okwerwanako n'okuyimirira naye abamu sibanenya mu butuufu omuntu buli waakumma buli waakusiba naye ng'asibye bwongo ng'oli mu busibe bwa bwongo bannayuganda tusibiddwa mu gavumenti ya Museveni naye ekibi baasiba bwongo tulowooza Museveni yasobola buli kimu titeri alinza fuga Uganda nga tava mu magye kikyamu